wabade wali ansomo zanaga kati wewe yego tukuyite tutya emuwa matofa yo mpitanje omukazi atali musilamu akole bye kisilamu abantu abamu basobola okwogera ebigambo bingi nnyo ku Allah nga bwe bamwewaniramu nti Allah waabwe naye nga bwe batuuka okuyisa ali ze bayisanga ki ng'abasiraamu abo era ne bagamba ssebo ku lunaku luli olw'enkomerero Allah alisaasira abo baali bayagadde bwe baliraba nga mbayitako bwe nti nga nyingi nejjana Allah tekikoma bukomi kumwogerako olina n'okuyisa ebintu nze budala akwata amateeka g'obusiraamu nayayisa ng'omusiraamu ansingira nnyo Yozefu atagenda kusaba wali mu kereziya era sobola olimuga nti kuba Yozefu wadde tojja ku kereziya oli mukwano gwange nedda aŋŋenda ne budala akwata ki amateeka g'eddiini gye yakkiriza kubanga eddiini kusalawo n'ogamba ŋŋenda kwesinza Allah wange munkola eno mu kibinja kino ate n'okikola ki ate mulabe bw'atonyesa enkuba yatonyesa wonna ne ku ssabo kutonyako enkuba era tewali alimugamba nti nze Allah ekyakunerabiza wandaga obuli azaamaanya Allah tukeera ku makya buli omu namuwe olunaku nga lulimu essaawa 24 newankuba dono district guard tebasobola kagamba nti yo olunaku lulwe lulimu essaawa 26 fenna tubeera n'24 kati buzibye era buli bwamu bukoze ki era bwe bunaakya buli wamu bujakola ki ensi enekulema bibyo naye ye Allah takola buli azamaani kwebyo ebirungi byagabira abaana b'abantu natuuka eri omusajja akulira Emirates nagamba nambozoze nkuweki awo singa naga ndivaayo ku mmotoka oba mpeerezaayo ku ssente bali bazibiina emugamba munnange nina amasomero agasomesa obusiraamu 5 gokka mu kibuga ekinene ennyo Nakagere umeya Kiwanga umeya Kiwango umeya Seeta umeya ne Mukono umeya naye ekimu ku kyo gavumenti tekyasasula bawalimu ate ng'eddiini y'obusiraamu osooka kugisoma bw'otabisoma era nayo togikkiriza ne mugamba ekyokubiri abaana abo naalyagadde babeere nga bafuna kulwani basome n'ebitabo byabwe bino bye bayita yasaluna ndozi omusajja oli n'antunula naga naye omukazi ono abantu abatera okujja wano nga bwe mbabuuza nkuweeki nga boogera birala ati katiraba ono akoze eki kulwani ne bazimpa banange kulwani nenzibaleetera era nnina okulowooza nti bano abamu district kadi baga nti bazeeyazise naye nga Segayi agamba bazibbye nga nze njagala genda ku ludda lwa Segayi naye nga ntya buti mukama wange ono buzimu ze batutte kuteka okubaako ezo ze naleeta kwe tunaamanyira nti ono agambye bw'oba wagibbye gisome gikole ki wetunaamalira bw'ona ogisoma w'onoomalira ogenda kugissa kwetondera okwetonda kolirabira nti eyali abbye ku lwani yamala n'agisoma agenda kugissa yenenye n'okola ki kuba biri byalisoma muli mu kulwani ebiri mutuma nti ogikola ki ogikomyawo era tuzirinze muzisome naye waliwo abantu ababi n'osanga nga yuzizza ku lwani ng'asibyemu kabalagala bwekuba ng'atunda ki oba ng'asibyemu capati waliwo abaddewo munange sigenda kumubalaga mwambazi wa sakuli ng'anze musanze agijjeyo ng'ajambalidde na kungulu wano ng'ataali wano muffe nemugamba nti nemukwata n'enjizaayo munda mu t-shirt emugamba ffe gye tusoma bagamba nti bw'obanga n'ekyokola nga si kibi naye nga kyesittaza ow'oluganda kijyewo tokikola ng'alaba
tochikola nga akola ki ne mugamba tulina sapuli zaffe naye nga bwe tukyazizza ab'ekibiina kya Nabbi Muhammad sapuli katusizeyo munda Maria jazirengera tusobola okubeera mu nsi nga tuli baluŋŋamu buli kintu Katonda si akikola ala waffe kakati kitegeeza nze nambooza okubeera MP1 allah yeyakkiriza waliwo n'olunaku we baagamba nti ndooza ab'emukono balonda bakazi ne babaaba anti ate abasiraamu nambooze bamulondera wamu yagaa nti kumulonda ffe tuleete omukazi omusiraamu naye oli bwe yatuukanga nga wano agamba bannange kuluno mulonde nze musiraamu munnammwe bwe yagendanga engulu gye tusabira ng'agaa nti bannange nze linagenda lwa bufumbo nze Florence temuddamu kumpita liri erinnya wammala ebira nti tolabanga kirungi nagenda eri ne mbabbako omusajja naye kaakati munnali waali nze nenyanega nti bannange nze nze Betty nga ndi wano ne bwe mbeera muziki tera nsigala nzaanu nze Betty munnange abasiraamu nyumize bano abatali bakuno nga bagamba tewalabyeko ye mwana akalulu kaffe weebale nnyo okujja Fatuma naye tujjaka wanambooza naye nange nabagumyanga nti buli anvuganya bamuwa obwala disi era ne sisita wange bajjamuwa obwaki tebabumuwa kati byombi twabifu kale kati ajje ayongere okukumaakuma abasiraamu ne bye yali abasuubiza akwate ebyala disi byakwatako ekyo kibi ekimu ku byo abasajja bano abafiri nga bwe bagambye kabanda abayise ne kakembo yabayitanga ne mmeeya Ssenyonga yabayitanga naye ku disitulikiti awo temusibula bantu temukola ki kaakati nga Fatuma bwali wali nga yaladisi tetujja kulindiriza ekisiibo ky'olabako na mandani gw'olabako ayinza okuba yakomererayo omwaka guno twagala aladisi okulembera awo osibuleko basiraamu ku kitebe kya disitulikiti awo nkutumye geno omuŋambi nambooza agambye kiita ku basiraamu batuule wano kubanga ne disitulikiti yaffe otuukawo walinga waffe omuntu wonna kubanga tebasembeza Katonda myambira nabitaka Fatuma aladisi w'emukono kimbaka nambooze omanyi nze bwe mbeera mu basiraamu tebampita mubaka bampita mu kiise ekyo nakyo mukiyige wano waliwo omubaka ategeerekeka ye Nabbi waffe Muhammad kati nze bwe mbeeranga nammwe nga mugamba nti omukiise waffe mu paalamenti mukiwulidde ekyo abasiraamu mukyuke ba MP bwe bajjanga mubagambe nti ono ye mukiise waffe muki kuba bwe munaatiika ababaka nga tuli miziki ojja genda okuwulira nga mutala abadde tawuliriza yolunayogera ti omubaka waffe nga agamba salalewale babadde bagamba nambooze so nze omukiise wamme nze nkutumye twagala basiraamu bajje batekeko duwa waggulu awo disitulikiti kaadi naawe wali weewawo kubanga gwe oli kwa disitulikiti naawe wali weewaki ne bakalubanja mugamba kikolo jjajja mbale kunyumire nga abantu ba Nabbi Muhammad obalabawo ng'obakola ki ng'obalabawo mwasaba essaala n'emmwe mulina engera temukutula bigambo birambika bulungi baddanga ku kimu mukama ono alina erinnya erisookako mu mutwale allah nagaa Magufuli mutandika okuyiga okulambulula essaala mu bugufu bwazo mba omukulembeze oyo alina erinnya erisookako mu allah mujjulule ee bambi Magufuli jangu abasiraamu be Uganda bakusabidde gw'omusiraamu ekintu nga kya zambi ddala bakukubiriza kikwata n'emikono gyo kikole ki ha neŋala ŋŋamba wano nti abanamusitula n'emikono gyammwe mujje tugende basiraamu batandika kubuuza tebeeyo tiya gaasi panalebo tebeeyo tiba gaasi
kora n'emikono gy'okolechi oba sho ng'olyawo obwotyo bwotyo kyogereko kale n'omumwago bwofuna omukisa n'oddawa n'emimbali kyogereko buli wemutuula abasiraamu awo kyogereko bagamba bwemubeera babiri mulina okwerondako omuki omukulembeze bwemutakikola sitaani yafuga awo buli wamutuula waliwo omukulembeze mukyogereko mubyogereko kakati yagana naye abanafuga okukkiriza nnyo waakiri mutamwe mukikole ki mukitamwe n'omuntu n'ayitawo mbuuyo agenda simanyi obwana waka ne mubukkiriza okulaba ennyonyi bayi munaffe gundi bayi Kagame nga bamusiibulako ki era nze nagamba abaana bange nti buli ennyonyi eyitawa nebaamu kabaka omukubira ejjambo nti bayi kabaka era wano nga ninawo akawala amasanyaze bwegavaako nga Kagame agatutte bwe gadda nga kagamba kabaka agazizza awo n'abaana tubayigirize okukyawa ebibi bwe batalibikola mukiwulidde ekyo bannange nyeffe banaamala tukola ki abamu tusula tetwebase tukaaba olw'eggwanga lino ne musiraamu gwe ogamba mbu bajja kutta obadde tolifa bwolituuka okufa ani alikufiira okufaako togenda kwefiira baamutta akira yafa bakwogereko nti gundi baamukola ki ate nga katonda tannayagala kugobawo kati nze mmanyi n'oyo omuntu bamubuulira nambooze gyali emukono naga tafanga ku byetumukoze gyekali badai mulekeraawo okukiyirira okukiyirira tekubangako nkola y'abasiraamu nze kyenava mbaagala mwebale nnyo okunsabira ngende emakka naye era ebyo bye mbagambye nti muyige okusaba temukwanyisa mannya omuntu wano gwe mulina okusabira agende emakka nze ngoberere bakireke mwe musabe ndi alai bakireke oyo atoole era bwanakikola bapa nze nange nkera kumaca kunoonya mannya mbere Fatuma simanyi mbere Mariamu nekole ndya so mwebale nnyo tusabira mwebale nnyo tuwagira ku luno mwatuwakalulu nga tetukubye kampeyini ekulwani nagambye mweze musonda wano nze zendeeta era mugambye musonza ataano era nange ngenda kuwaayo kulwani ameka Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar ate era njagala kubabuulira nti ngenda kuleeta era ntuuse bulungi kuluhaani 10 ezibaweereddwa bannayuganda abasiraamu abali e Dubai nagenze Dubai enaku zino nensanga omuvubuka mwana w'omugenzi owa Butonda Katongole nasanze omwana weeyo nga musajja mulungi era wakisaale nalwalirayo naye omwana oyo nandeetera n'abasawo ne banjanjaba era ye mugambye leero nti owaaye ngenda gena mubasiraamu ekulwani twazibba anti omukulembeze yazza emisango nangamba nti bagambe tujja bawa kulwani 10 era ssebo kulwani ezo munaku 2-3 ojja kuba ozirina bano bangambye njogere nnyo naye banaye nabuuza lumu be tusoma nabo lwaki muwandiikanga ku bintu byemuwa katonda mawandiika donated by Nambooze n'okiwandiikako nnyo naye anti naye bwakitukola allah n'akuwa akaana n'alyoka akawandiikako wano mu face donated by allah n'okazala nga kaliko ekigambo kale nze nabadde ndaganye nammwe nti temunasonda
nzeze njo kola chi okuwayo ngomu kubanze ndi mukulembeze wa mwindi muchise wa parliament ne musonda atano nange nenteka ka atano ganga Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu atene sikomao ne mbagamba nti balinga bakulembeddwa mutabani wo mugenzi katongole owa utoda bagenda kuwereza kuhani chukumi era nazo ngenda zisitwa bulungi abakulu bano mbayite basitwale Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu kakati tetusobola kukoma leero babba kulwani bitano mwaga mwasatu tulina zisonga ziggweyo naye fe abaganda bwe wabawo ekikyamu mu buganda tugamba gunsinze nnyo Ssaabasajja Kabaka first of all ffena tulina okukkiriza nti gwatusinga tetwakuuma bulungi bintu bya Allah kaakano tulina osonda ebyo ebitano bano batukwatiddeko nkwatirako tafute bufuuka buki tulina okusonda kulwani bitaano tusikomyewo ate ku luno twewemu n'ekibonerezo nti tulisonzezeemu nkono zetwabba naye neze seeta tugenda bbawa bategere nti bwe twali tumirulula zetwabba ate nabo twabawa Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillah takbir Allahu akbar takbir takbir nalyogedde ne bukya naye ebigambo tulina byesonyiwe ebimu Elije mwasindi kanze jendi. Ebiliyo byebyo. So mwebale nyo mwebalire ddala. Muyimirire naffe mutuwagire. Mutusabire. Abasiraamu mwe. Kye munasaba mu kisiibo kino. Bwe gibanga mirembe n'eddembe mu nsi yaffe. Allah tajja kulema kutuwulira. Ekirala twagala muddewo. Ensewulire nti bwe bagamba abasiraamu baba bakoze eki. Nkulabula. Taasisi kabwejera kuba akabonero nganzi bwe muba gwe mulinda kole ripoti enegatta abasiraamu temuli bagayavu simanyi kyensobola bayitamu taasisi kabwejere mbwali eyo awandiika alipota egenda okuyamba abasiraamu okugattagana taasisi babimbuza ku TV ne nganti nze manye ekigatta abasiraamu ku ruhani so sindagano mpandiikire wa taasisi kabwejere ate mazima wayise ennaku ebbiri nga tebannabyegaana era ffe tuyimba kimu omusajja galabi yabajja egalabi yali bajja nga ttaano n'alimala nga mukaaga n'alikuba nga musanvu ne lyabika nga munaana era oyo omusajja galabi ye yabadde agatta abasiraamu nga ttaano n'amaliriza nga mukaaga ne bagendayo nga musanvu ne byonooneka nga munaana Allah abeere nammwe.